Runja majufu agatali mubi bonna wadobu kende bonna musabu wekitiba Allah sokusasira kwenye mirembe gye oluberera ku mubaka we Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bakubiriza okubera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala abebitiibwa tulabikanga biaunillahi tabaraka wa ta'ala tulabikanga omwezi ogwa Shaaban tulabikanga gwetufundikira gwetugufundikira guba gutuyingiza mu mwezi gwa Ramadhan. Abu Allah subhanahu wa ta'ala bana barikeddo obulamu tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala aleme kutuma bulungi obwo wabula atulekewo n'obulamu obw'emibiri abutulekere era abutuwe atusobozese okubeera mu abo abanaganyulwa n'ekiseera obwoliawo kyetuyingiramu. Kirabikanga omwezi ogwa Shaaban ogulabikanga ogujjuza ennaku 30 okusinziira ku mawulire ge tukyafunye abadde basuubira nti gunaabira gwa 29 gubeere nga guggweddeko olunaku olwaleero ekiro kino kibeere nga kyekisoose mu mwezi gwa Ramadhan. Amawulire ge tukyafunye gakyalaga nti gulabikanga gujjuza ennaku 30 era nga ekiro kye tulimu kyekya 30 mu mwezi ogwa Shaaban olunaku olw'enkya lwe lw'asatu mu mwezi ogwa Shaaban. Ekitegeeza nti okusiiba kujja kubeera kwa lunaku lwakuna insha Allahu tabaraka wa ta'ala era esola ya tarawih eba ejja kutandika olunaku olw'enkya biidhinillahi tabaraka wa ta'ala kubanga kibunaawungeera bwe buti tujja kubanga tuyingidde mu Ramadhan. Ekyo kirabikanga bwe kifaanaganye bwe kityo. Waliwo amateeka agagwana okubeera nti gamanyibwa mu kiseera kino naye galabikanga gagenze gayita. Erisooka ly'eryokulondoola enzigwako y'omwezi gwa Shaaban era bwe lityo bwe lifaanaganye kubanga mbaka sallallahu alaihi wasallam yalaga nti bwetubanga omwezi tegulabye tegulabise yagamba nti fakmilu iddata Shaaban 30 yawman mujjuzenga ennaku za Shaaban ennaku 30. Kale baganda baffe abafudde okubeerayo nga yataraawuna alhilal ekyo amawulire ge tukyafuna nga kyafaanaganye bwe gatyo. Ennamula eyokubiri yeyokubeera nga omuntu la yatakaddamanna
صيام رمضان بصيام يوم أو يومين تكتاندي رانغدالا أمونتنا كولمبزا كوكوسيبا كوموزي رمضان نابو كولمبزا كوكوسيبا كورونا كورومو بن كوبيدي اجتيجيزا رمضاني بوابي رانغا ورواكونا ولوكساتو مدرابه تاكيزي وراء تاكيزي وكوسيبا ساتي ني ولوكو بيوم مدرابه تاكيزي وكورا كوتيا تاكيزي وكوسيبا وابو رمبكا صلى الله عليه وسلم حديثي ويالي غوايو ياتيكا مكا اكسبشن ناغامتي الا رجلا كان يصوم صوما okujako omuntu asangiddwa nga alina okusiiba okumanyiddwa kwavudde emabega nga asiiba oyo ye fali yasumuhu oyo ye agende maaso n'okusiiba okwo awo abawalimu ne bajjawo ennamula bbiri oba ssatu esooka nti omuntu takkirizibwa kuwomingira ramanzaani omuntu takkirizibwa kuwomingira ramanzaani mu ngeri ey'okusiiba bantu balina ebigambo n'enzikiriza nti omanyira okusiiba oba tokumanyidde kumenya nnyo bati kyetaaga n'ovaako emabega olunaku lumu bbiri ati ramanzaani agenda okutuuka nga guwamanyidde omubaka sallallahu alaihi wasallam yakiziyiriza ddala kubanga yagamba nti la yataqaddamanna waliwo eŋŋaana awo za ngeri bbiri eŋŋaana eyalla annaahiya laamwegaana oba eziyiza ne wabeerawo ate ku nkomerero y'ekigambo ne wabeerayo nuunu tawkid nuuni ekakasiza ddala ekyo ekigiri emabega yagamba nti tasiibanga wabula yagamba nti tasiibiranga ddala takulemberezanga ddala omu kummwe ku kusiiba kwa Ramadan n'akulembeza okusiiba kw'ennaku lumu oba ennaku ebbiri kyeyolefu wano ewaffe e Uganda ku balina ku myaka egigendereddemuko akatonotono tulinawo baganda baffe babeyita ba mugenyi asooka nnaku zino tebakyawulikika nnyo naye bayitibwa ba mugenyi asooka bo mwana wattu oyinza obasanga enkyanga bakoze batya nga basiibye bo bagamba nti bwabeera ramanzaani alhamdulillah fe tuba tukoze tutya bwatabeera era nakyo kasita kwonna kukikola kutya kasita kusiiba ensiiba eyo ebaddewo wano e Uganda abaganda baffe abo nga basiiba okusiiba okwo waliwo annahyu thani okugaana okwokubiri okwokubeera nga nabiyi sallallahu alaihi wasallam ombaka yagaana an siyami yaumi ashak نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم الشك ومبقى صلى الله عليه وسلم يزيري زدالة وقسيبو رنقو ربوسبو ابوسبو ورنقو رسوبوسبو ابوسبو ورتك كسبوان ترلم رمضان ومبقى صلى الله عليه وسلم يرقو لاتيا يرقان إلى الدروق رسيبا oteekwa kubeera nga kyosiiba okakasa nti mwezi gwa ramadaani yakoze atya yayingidde naye bwobanga oli mu mbeera eyo yogamba nti sebo ayinza okuba nga tebalabye bulungi ng'omwezi sebo gwayolese zikugenda okweyoleka gye gutulikulindira nga ng'omwezi mukulu ng'omwezi mukulu gulabika gwa nnaku bbiri aa nedda sebo nedda sebo tuyambe mpaka lwe tuneeka obukakafu bunaakola butya bwe bunaabeerawo olwo nno osiibe awatali bukakafu butuufu munnange tetukola tutya tetusiiba tegerekese bulungi ekigambo ennamula ey'okubiri eri awo ye muntu asangiddwa ng'alina okusiiba kwavudde na kwemabega oyo mbaka sallallahu alaihi wasallam yamukkiriza asiibe waliwo awo ebintu engeri bbiri esooka ye muntu okubeera ng'alina okusiiba okw'obwetteeka ye muntu okubeera ng'alina okusiiba okw'obwetteeka okukugwamu engeri ssatu engeri esooka ebeera ya qadaa Ramadan
ngeliye soka ebera ya qada ramadan ya kuliwa ramadan kubanga waliyo omuntu asobola kubera ngati yasobola kukola kutya omuntu asobola kubera ngati yasobodde kusiba naku zimubanjibwa mu ramadan mpaka olwalero nomusanga inayo olunaku lumwemmeka oba ebbiri za kyabanjibwa okusiba okw'obwetteeka okwo okw'okuliwa ramadan okwo kwo omuntu akkirizibwa okubeera nti akola atya ng'asiiba kubanga yashmaluhu azingibwa wamu mu kigambo allah kyeyagamba nti fa'iddatun min ayamin ukhar ennaku za ramadan omuntu zaatasobola kusiiba mabega akkirizibwa azisiibenga munaku endala ennaku endala ezo allah subhanahu wataala teyazikomeka na kiseera nam kati omuntu bwaba tasobodde bulijjo kuliwa nnaku ezo munaku zino zonna aba akyakkirizibwa okubeera nga aliwa nga bwekyatuuka ku aisha n'abamu ku bakyala b'omubaka sallallahu alaihi wasallam batugamba nti kaana yakunu alaina siyaamu ramadan twabeeranga nga tubanjibwa okusiiba ennaku mu mwezi gwa ramadan fala nastatiicu aisha agamba nti fala astatiicu an aqdiya nebeera nga sisobola nga sisobola la astatiicu alaze nti tabadde tayina mbeera ebadde musobozesa ntegerekeka tayina mbeera ebadde musobozesa kubeera nga aziriwa illa fi shaaban okujjako kafursa oba akakisa yakafunanga mu mwezi guno ogwaki ogwa shaaban hadithi eyo eriko riwaya eriko enjogera yagamba nti lishughuli maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam olw'okutawanyizibwanga n'ensonga z'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam kati n'olabanga aisha radiyallahu anha bw'ogatta hadithi ne aya olabanga omuntu aliwa omwezi ennaku ezamusuba mu ramadan tayina nsonga kubeera nga aliwa nakusiiba lunaku lwe oba ennaku ze mu kiseera kino kyetulimu tegerekese embeera eyingira mu eyo eyokubiri mu kusiba okw'obwetteeka ye siyaamu alkafaara okusiiba okw'omutango omuntu ayinza okuba nga abadde n'omutango gwakola atya gwasasula nga twala ekyokulabirako omuntu ayinza okuba nga yali nga yabeera ne mukyala we mu mwezi gwa ramadan n'abeera nga akakatibwako okusiba emyezi emeka emyezi ebiri bw'aba nga ali mu drive eyo mu lwalo olwo ali mu kwefubako kumalayo myezi gyemeka myezi gyebiri mu kiseera kino tewaliwo obujulizi bwemugaana kubeera nti asiibe ne bwe rubankya ne bwe rubaddi ne bwe rubankya kubanga ali ku mutango ate omutango gwa bwaki gwa bwatteeka waliyo omutango omulala ng'omuntu okubeera nti teyasobola kusala kisolo kyokka nga yatuukibwako embeera mu hijja n'abeera ng'alina ennaku wa sabuatin idha raja'atum ennaku omusanvu z'alina okusiiba nga akomyewo ng'avudde mu hijja ayinza okuba nga olwava mu hijja n'alwala ebbanga eyo lyonna nga tafunye mukisa wasasulira mutango ogwo mpaka nga kati ali mu kwefubako omutango ogwo agukola atya agumaleyo oyo naye okusiiba okwo mwana wattu talina mutawaana kubeera nga mu kiseera kino alimu abo abasiiba tegerekese bulungi oba omuntu nga halafa yaminan mwana wattu yalayira okulayira n'ayagala okukukyusa kati nga bwe yakukyusa n'akakatibwako okubeera nga asiiba ennaku mmeka asiiba ennaku essatu okwo nagwo gwa mutango nagwo gwa bwatteeka talina mutawaana okubeera nti akola atya asiiba mu kiseera kino kyetulimu engeri eyokusatu eya farudu ey'obwetteeka ye siyaamu nazirin kwe kusiiba okw'ennaziri okw'okweyama abantu bamanyi okweyama n'agamba nti allah wange bw'aliba nkoledde ensonga fulani
nja kusiba ye naku kumi, nja kusiba ye naku ebiri, nja kusiba yoru naku. Mchisera kino bwabanga ayagala kutuukiriza nadhiriye, man nadhara ayyuti'a Allah, omuntu yenna bwe yeeyamanga okubeeranga kyakola kya kiri mu kugondera Allah subhanahu wa ta'ala falyuti'uhu, mbaga yagamba kiba kimukakatako okubeera nti akola atya nga atuukiriza obweyamu obwo. Allah yagamba ti yufuna binadhri wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, batuukiriza obweyamu obwo bwe baba bakola olw'okutya olunaku lw'enkomerero lwe tugenda okubeera nti ensonga y'obutatuukiriza bweyamu egenda kubeera ya mutawaana ya kabenje. Ezo ensiiba essatu omuntu bw'aba ng'alinako emu mu kiseera kino gy'alimu, mwana wattu olutalina mutawaana kubeera nga agenda mu maaso n'okukola kutya, agenda mu maaso n'okusiiba. Ne waddayo ate okusiiba okwa sunna, okusiiba okwa sunna omuntu ayinza okubeera nga alina okuva emabega, mathalan asiiba yasuumu yauman wa yufutiru yauman, asiiba ensiiba ya Daawud, asiiba olunaku n'asiiba olukuka oluki olunaku, kati yasiiba ddi ku mande olwokubiri n'alya, ekyolwokusatu talina mutawaana kukola kutya, talina mutawaana kubeera nga asiiba. Bw'abanga ensiiba yeeyo avunne nayo wa emabega, naddala nga Shaabani tannaweza nnaku 15. Ntegerekese tugeze Ramadhani abadde wa lunaku lwakutaano, lunaku lwakutaano ng'omuntu abadde bulijjo asiiba olunaku olw'emmande n'olwokumeka n'olwokuna. Kakati olaba ng'olunaku olukulembera lwakuna ate Ramadhani atandika olwokutaano, abaffe n'ono tasiima? Aaa, ono rajulan au imra'a, musajja oba mukyala, kana yasuumu sawman, amajiddwako ensiiba gy'abadde asiiba, oyo ye ombaka amugamba nti agende maaso n'okukola kutya, asiibe olwokuna lwe, kabeere nga Ramadhani atandika lwakumeka lwakutaano. Ok, embeera ey'okusatu gye tuyinza okulifulekitinga mu kiseera kino yey'omuntu nga yasuumu kulla shaharin 3 ayyam, nga buli mwezi omuddu asiibamu ennaku emmeka? Ennaku essatu. Kakati ng'asangibwa ng'ennaku zeezo essatu ez'omwezi guno tannakola atya, tannazimalayo oba zaalimu z'asiiba, oyo naye okusiiba okwo kumumanyiddwako omubaka sallallahu alaihi wasallama, naye yateebwa ku mbeera eyo, naye agende mu maaso n'okukola kutya, agende mu maaso n'okusiiba. Tegerekese bulungi. Nahayo eno okuziyiza okwo kuviira ddala mabega. Hadithi ezo zezirambika wana wasemba mu nnaku 2-3, naye mabega ate waliyo hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallama jaga nti idha ntasafa Shaabani, Shaabani katuuka mu nnaku z'omwezi 15 oba 14 oba 14, naga nti fala tasuumu, ebyokusiiba mubyekomeko, hatta yakuna Ramadhan, muliddamu okusiiba nga Ramadhani akoze atya, nga Ramadhani ayingidde. Era yateekako naga nti okuggyako omuntu alina okusiiba nga kugenderera, oyo ye n'abeeranga amuta. Kati okulamula kw'okusiiba mu nnaku zino ezisembayo mu Shaabani bwe kutyo bwe kutambula era bwe kutyo bwe kufaanagana, wallahu ta'ala a'lam. Oluvannyuma nno lw'ennamulezo waliwo ekyokusatu kye tutunuulira, istiqbalu Ramadan, bima nastaqbil shahru Ramadan. Abaffe bakuyita kwani dizi tuyite tute kwaniriza nga tekinyumye bulungi, bima nastaqbil tuyingira tutya, ndowooza bwe tuba tugamba tuyingira tutya mu ki
omuntu yandi yingidde atya mu Ramadan, omuntu yandi yingidde atya mu Ramadan, kaifa nastaqbil shahr Ramadan, abaffe twandibadde tuyingira tutya mu mwezi gwa Ramadan. Allahu musta'an. Ebintu ebimujja mujja tusonyiwa kubanga tuli bakubuuzibwa mu maaso ga Allah subhanahu wataala kubyo. Allah subhanahu wataala yagati wa idh akhadhna mithaqa alladhina utu lkitab latubayinunahu linnasi wala taktumuna. Allah subhanahu wataala ine endagaano gyavunaana omuntu yenna gwe yawaako kumanya. Omuntu oyo nasalu llaha an yajalana minhum, obaolyawo tusaba Allah subhanahu wataala tuteeke mubo okumanya okwo okutono kwakyatuwadde. Allah avunaana buli muntu alina kyamanyi okubeera nga latubayinunahu linnas, okunyonyola amateeka ga Allah subhanahu wataala nga tuganyonyola abantu, wala taktumunahu, n'okubeera nga tetugakweka. Era kamubo kanene Allah kalaga ku bantu abo n'agamba nti fanabazuhu waraa dhuhurihim, okubeera nti etteeka eyo n'endagaano eyo n'okuvunaanibwa okwo omuntu yenna alina kyamanyi akukwata n'akuteeka emabega n'abeera nga atakumanyi, washtarau bihi thamanan qalila, netubeera nga tubiwaanyisaamu emiwendo emitono, tubiwaanyisaamu emiwendo emitono ng'okubeera nti ekikuganye kubanga bajja kuwaayo akasente, ekikuganye okunyonyola amateeka ga Allah oba kyomanyi mu kumanya ebitonde bya Allah, otya nti bayinza okujjamu akatiibwa oba okukakkanya oba ekikuganye oba banaakuvuma oba ekikuganye obusongasonga obwo Allah subhanahu wataala yabugamba oba okwagalibwako mu bantu kunaakendeera. Bingi bingi ebyo Allah yabiyita thamanan thamanan qalila, naye yaga nti fabiisa ma yashtarun, omuntu afaanako bw'atyo aba awaanyisiza bubi. Muntu akoze bw'atyo agisiraki aba awaanyisiza bubi ekyebbeeyi, kubeera nga mu mbeera yonna amazima g'oba olina g'oba otegedde ogakola otya ogabuulira abantu. Wala takhafu fillahi laumata laim, notatya nga totiriridde totiriridde kunenya kwaki, kunenya kwa munenyi. Aqul engeri abantu gye bayingiramu Ramadan omulundi guno okwawukanawo ku mirundi emirala nakalaba ku mitimbagano okwo ndoza baziyise mauledi. Nasooka kulaba y'abakyala, nalabye y'abakyala, abakyala bakuŋŋaanidde we bakuŋŋaanidde baaniriza omwezi gwaki, omwezi gwa Ramadan. Simanyi oba nammwe mwabirabye mauledi yabadde y'abakyala nga baaniriza omwezi gwaki, omwezi gwa Ramadan. Nga nti bino bibadde bitya, nendalabako endala yabadde y'abaami n'abakyala nga yawamu kono nonno ddala nga munene mauledi ey'okwaniriza ki, ey'okwaniriza omwezi gwa Ramadan. Ebyo mbiri bibadde mu Kampala, ebyo mbiri bibadde mu ki, bibadde mu Kampala. Waliwo n'ekyokusatu, waliwo n'ekyokusatu baganda bange mikwano gyange ate nno munnaga babi eyalinga beeramu nze kwembirabira musinu yalazeewo nze mbirabira ku lutimbe lwa Salaamu Salaamu TV kwekola ntya kwembirabira mikolo egyo gyabadde giri emikolo esatu mu wiiki eno emabega wano tuva nga abantu bakuŋŋaanye naye nga batadde konti mauledi okwaniriza ki, okwaniriza omwezi gwa Ramadan. Bintu ebimu bimera mu busiraamu ng'ebisaaga ne bimala ne bikola bitya ne bimala ne binywera, bimera mu busiraamu abantu ne babitandikawo ne bimala ne binywera. Naye mbadde sikirabangako emyaka emabega, simanyi oba neerabidde bwerabizi, naye mbadde sibirabangako emyaka emabega
ani yabira bakema biga bivadde ngao umwako kuwede byabaddewo kale nze ka kandi faringe kubino byinakoze ntya byezijukira oboli yao kubanga biri hadithu ahdi bina byaguloli muwanu jo baganda banga abasilamu begwanga ebintu bibiri ebyo la a'lam simanyiyo la fil kitabi simu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala Quran wala fi sunnati nabawiyya asahiha wadde munkola y'omubaka sallallahu alayhi wa sallam entuufu kyekimu mu bikolwa bye kubanga yasiba ebisiibo ebiwera omunaana oba omwenda okusiiba kutukakasibwako aye egamba nti ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum assiyam oluvannyuma lw'okusenguka kw'omubaka sallallahu alaihi wasallam mu mwaka ogwokumeka mu mwaka ogwokubi naye ebisiibo ebyo mwenda bye yasiiba salawaatu rabbi wasalaamuhu alaihi la na'lamu sunnatun qawliya tetumanyiiyo sunnatan qawliya nga nkola ya bigambo ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam atugamba nti nastakbilu shahara ramadan nti tuyingira mu mwezi gwa ramadan bihadhihi au bihadha al ihtifal nokuŋŋaana okw'engeri eyo kama la na'lamu dhalik ng'era we tutakimanyi fi sunnatihi alfi'liya salawatu llahi wasalamuhu alaihi mu nkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallama ey'ebikolwa bye ye yennyini simanyiiyo hadithi nafu erambika omwa ekisiibo kimu ku bisiibo omwenda omubaka sallallahu alaihi wasallam bye yasiiba nga hakadha istakbala ramadan nti ihtafala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi tyombaka yakuŋŋaana ne basahaba be oba yakuŋŋaanya basahabiyaati abakyala b'omulembe gwe bimunasabati hululi shahari ramadan olw'ensonga y'okubeera nti omwezi gwa ramadaani gugwo gujja la na'lamu dhalik aqulu la fi af'alihi wala fi aqwalihi fi lkitaabi la najiduh mu kitabo kya Allah Quran tetulinawo tukigenda kukijja mu bikolwa by'omubaka sallallahu alaihi wasallam tetulinawo tugenda kukijja mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam tetulinawo kiri fa aina nastamiddu ebintu bino tubijjawa baseeka b'obusiraamu hal tansauna mwerabira nti masuulun amama allah mwerabira nti mujja kubuuzibwa mu maaso ga allah baseeka
bino byatugenda okubuuzibwa mu maaso ga Allah. Enkola yammwe ne bwe munaabanga mulaganga nnungi, ddala enkola yammwe neeba nnungi okusinga hadiyu rasulillah. Ddala mukakasa mugenda kubeera n'enkola gye muyite ennungi ng'ekira ng'esinga ey'omubaka wa Allah. Ebigambo bino bye twogera ku mimbali buli lwakutaano, فإن خير الهدي أبرنغمو نيكول سينغو كبير النونج هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم نكول يا مبكوى الله. أبا والي مبا يوغاندا أبا والي مبا يوغاندا mujja kubuuzibwa mu maaso ga Allah, tujja kubuuzibwa mu maaso ga Allah. Naye mukulembera abantu nga mubakulemberera bima yuwafiqu alkitabu wassunna, abawalimu ba Uganda mukulembera abantu bammwe mu bibinja byammwe byonna bye mubakulembereramu, naye mukulemberera abantu bammwe kw'ekyo ekituukagana n'ekitabo kya Allah n'enkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallam, kubanga ekyo kyekibasuubirwamu. Waalamu, kankozese platform eno okubajjukiza nti antum mas'ulun amama Allah, nze nammwe tujja kubuuzibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Buli mukulembeze w'obusira w'abantu mubakulembeze b'obusiraamu, byonna bye tukulemberamu abantu njagala kwejjukiza nammwe mbajjukize nti Allah jabbituvunaana. Naye temukulemberanga bantu, tokulemberanga muntu ne bwabeera omu ne bwe babeera babiri ne bwe babeera bataano nga kyobakulembeddemu okulembedde naye nga tokirinaako buruhanun, tokirinaako bulambulukufu bunyonyofu mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, si mu kitabo kya Qur'an, si mu nkola y'omubaka we sallallahu alaihi wasallam. Abantu abo be mulaba mu mugongo gwaffe be tutuulamu ne tufuna ebitiibwa ne tulowooza tufunye ebitiibwa ne tulowooza ntuli ba nsonga, buli yenna abatugoberedde ku bukyamu nga agambye nti ati Umaru Siddiqi wuuno nanga wembeera nga kikyamu, wahum yahmiluna awzaarahum kamilatan yauma alqiyama wa min awzaari alladhina yudhillunahum bighayri ilmin ala saa ma yazirun. Allah yagamba nti Umaru Siddiqi wetikka ekyonoono kyo ekyokubeera nti okulembedde abantu ku kikyamu, naye manya buli akugoberedde mu mugongo omusango gw'ekyo ky'omukulembeddeko kuba abulidde ku ggwe, Allah subhanahu wa ta'ala agukwata n'agukutikka. Buli bukyamu obukolebwa omuntu ng'agugoberedde mu mugongo gw'omuwalimu yenna, Allah akuwaako portion, akuwaako omugabo ku kikyonoono ky'omukozesezza ky'omusuddemu, kubanga okimusuddemu bighayri ilmin, sajja wattu tamanyi, mukazi wattu tamanyi. Naye yarabya Umaru Siddiqi agati abange mugira tukole bwe tuti ne tulondawo okwetikka ebyo.
noronda unogama tisina buzibu katueti ke Allah anga ya gama te ala obwe njini buwensi ongaburi saa ama yaziruon bietueti kabibi aba walimu omutute yeti kantualeyo omutute yeti kantualeyo ma hakadha sibuatyo ombaka sallallahu alaihi wasallam sibuatyo waya ingi langa mumwezi wa ramadhani abadan wala yu'rafu dhalik erebyo tebimanyiddwa mubalongofu batu kulembera la mina sahaba wala mina tabi'in wala mina ulama wala mina ulama abawali muba Uganda eyo temuina muwali mumanyi wabu silamu gwa muinza bisongako nti bwatyo Shafi'iyu rahimahullah atike mazibu akasa sana wano nti bwatyo Shafi'iyu bwe yayingiranga mu Ramadan temulinayo yabakulembera ku nkola eyo temulinayo yabakulembera ku nkola eyo summa abakuwa abasilamu ba Uganda namwe musunsulenga muko abantu abalina obwongo nga Allah agenda babunana entegeera abasajja abatali basilamu mweyo ye bagenda okwejjusa Allah ya gama tibagida gama tilau kuna nasma'u au naakil aba tibagida kwejusa obuta kozesa tegera ya abwe Allah jiyabawa mutambula ya mweyo obula mwobwensi mwina vya mugana gati amu business ya chutachikola oni wakumatuzoni gati ya chutachikola mutambula za mweza maka mwina vya mugana wakati ya maka gange abatu kaberenga batambula wati ya gange sijabu katambuza wei gatio muko za sobongo wa mwemu musonga za mweza abulijo na yeta abauna mugani la dara nese kugano kose sente gera ya mwe kubi kwa atakana ni dini ya mwe Nobira ungoli mutu wewunya bantu bo baganda bange enkola eyo egunjibwawo tiwaliyo omukolo ogwekuŋŋanyizaako abasiraamu olw'okuyingira mu mwezi gwa Ramadhani n'okwaniriza Ramadhan tetugumanyi fil isilaami fi shaiin tetugumanyi mu busiraamu mu mbeera yonna hatha alladhi adiinu bihi rabbi echo jenjo kwanjule wa Allah thumma almawalid haula ate maulen gayingira ate ku mukolo kuyingira ramazani ate summia ate gutumidwa ate maulid ate mazalibwa mauledi eyingira ramazani amazalibwa agayingira mu ramazani maulid luli tubadde tulwanagana na mauledi ga 12 rabiul awwal tinabi sallallahu alaihi wasallam yazalibwa ngenda kuzo mwezi 12 omwezi ogwaki okwa rabiul awwal gegabadde kakyanoonyerezebwa abaffe jegali mbusiraamu tegaliyo twala tugende katuina wa mauledi amazalibwa ag'okujja kwa ramazani mazalibwa ga ramazani azalibwa mazalibwa ga mubaka katakyazalibwa mu rabiul awwali nga 12 kati azalibwa buli ramazani ng'ayingira
bino biki chebi chichi kubibiri Ramazani yazaliddwa oba nabbi okuzaalibwako kwakyuse baganda bange n'amawuledi mugasusiza n'amawuledi mugasusiza ate gonna ogasangako abantu ab'engeri ez'enjawulo olwaleero bwe mwegendereza amasomero gatandise okukola amawuledi g'abaana surprise y'omwana amawuledi ge basidde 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 basiraamu mmwe n'abantu ba Uganda n'abantu mmwe n'abandaba basidde si za busiraamu muziibweemu ssente mukole mutya basidde si za busiraamu ekitone nnyo bwezibanga oziwadde ekitone nnyo zigwa mu kwonoona nsimbi mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti Allah takkiriza kummwe bintu bisatu yagamba nti al ishraku billah okugatta ku Allah subhanahu wataala mwe yaleeta ekyokusatu yagamba wa idaatu lmaali n'omuntu okusipendinga ssente eni hawuli bwatyo nga bwasanze baganda bange almaalu nicma emmaali kyengera abantu baginoonya emmaali kyengera olabanga emitwalo ataano gyokolamu lubaasidde si nsonga naye abaddu banoonya mitwalo kkumi kutandika kuyimirirawo nvubuka bamukwata mu Kampala wano ng'atunda ntende ne bamukwata abasite kanso entende ze ne bazitetwala naye ne bamusula kabangali ne bamutwala wuuyo direct mu kkooti ne bamuteeka mu lukomera n'amalayo emyezi mukaaga onaku lwe bamuta enkeera yakeera ewaffe ku ofiisi kwalijana tugaaya aga ti seekanva mu kkomera bankwata bwe bati ne bwe bati mmaze emyezi mukaaga mu kkomera naye sizze wano kusaba nzize wano kunoonya kapito kapito kiki nanga ti seeka nze nali ntunda ntende ebokisi ya mitwalo munaana ku mwenda ne bagitwala bansibye emyezi mukaaga simanyi wetandikira naye mwenfuna ebokisi y'entende obulamu bwange bujja kuba butandise bwe mwenfunira ebokisi y'entende mitwalo mwenda obulamu bwange bujja kuba butandise nemugati ogambye otya tibu oba mugenze ne mujingulira oba mubadde sente temuliddayo kundaba wano ate siriddayo kusabiriza njagala kapito wa bokisi ya ntende ya mitwalo mwenda etomugati jangu enkya ne bwe tunaaba tutya tujja zinoonya naakomawo enkya ne tumuwa emitwalo kkumi mugati genda Allah akuteremu baraka okuva olwo tetuddangayo kumulabako mwonoona ensimbi ekyengera mu byengera bya Allah nomubikozesa mu ngeri mwe gye musanze naye emusente ezo ze muyiwa mitwalo ataano miliyoni mwakiteeka ku levo ndala buli omu kusinziira ku levo ye ey'ebyenfuna thumma latusaluna yaumaidhin ani naim
oluvanyuma ebyengero ebyo bye mwonoona Allah subhanahu wa ta'ala jabbi babuuzaako. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama, ebigere by'omuntu tebigenda kuva mu bbaliro lunaku lwa nkomerero mpaka ng'awadde accountability ku nsonga nnya naye muzo. Wa an malihi, wa an malihi, okujako nga Muhammad yalimba wa huwa asdaqul qa'ilin. Mubikakasa obusiraamu bwaffe tasdiquhu fima akhbara, kukakasiza ddala mu nsonga gy'aba ayogedde Muhammad nti ago mazima sallallahu alaihi wasallam. Yagamba nti tali alijja kigere kye mu bbaliro okujjako ng'amaze okulambikira Allah ku maali ye. Embeera bbiri, wawe yayita sente eyo gy'olina yayitawo okujja mu nsawo yo, yayitawo yavaawo okujja ku akawunti yo. Kyajja kitya okubeera ng'olina emitwalo 10 egyo? Tebigenda kukomaawo. Wafima anfaqahu, bwamala obwezajja mu mikono gyo, wamala n'ozisaasaanyizaawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ebyebibuuzo byombiri biriko embeera gy'otamanyi. Naye wayakrahu lakum ida'atu lmal, ekitono nnyo kyoyinza okutuuzaamu birthday zammwe, ekitono nnyo kuyiwa kyengera kya sente Allah ziyabawa. Birthday si za busiraamu. Nabagamba ne bwemunanvuma newe munapita ali primitive, newe munagamba nti bwavu bwe butwogeza, kanjogeza obwavu n'obwa primitive n'obutamanya. Naye lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban alima qalu ma'dhiratan ila rabbina. Mtu ayinza okubuuza kati muvaaki n'abantu mubaleke, bwe babeeranga kye baliko kikyamu Allah n'ababonereza baleke, ofaaki n'abantu? Allah yagamba nti ensonga weeri ma'dhiratan ila rabbina, kale ekyokubeera nti ffe twejjeko excuse. Gati Allah nabagamba, Allah nabagamba, abasiraamu latattabi'anna sunana man kana qablakum hadhwa alqudha bilqudhati, mujja ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam emyaka lukumu bine mabega yaganti mujja kugoberera ddala, mujja kulinnya akagere, mujja kutambulira mu buwufu bwaba ababa kulembera nga mubali nyakagere ku kagere. Nagati hadhwa alqudhati bilqudha, nagati hatta law dakhalu juhra dabbin, nawe baliingira nga we bayingidde wa bulabe ng'ayingira waafunirawo obuzibu la dakhaltumuha, mujja kuyingira ebyo bye bayingira n'ebitali bituufu. Aga nti alyahudu wannasara ya rasulallah, otegeeza kugoberera batali basiraamu? Naga nti faman qala faman, bwe babasibe ŋŋamba ategeeza baani? Baasidde muzijja mu batali basiraamu, temwina walala we muzijja. Baafidde muzijja mu batali basiraamu, temwina walala we muzijja. Mwina aya ya Qur'ani mwe muzijja, mulina hadithi mbaka biyagama tataraktu fikum amrani lan tadillu ma in tamassaktum bihima, bwemuli babutabula mugenda kwekwata ku Qur'ani nakola yambaka sallallahu alaihi wasallam, muzijja mu ebyo bibiri. Naye abanaswara balina amazaalibwa ga Yesu, naffe tetuleeta aga Muhammad.
aga Muhammad tekabala nega sasanira buli muntu buli atali muslimu birthday okuvira dela kuzaka baka waguru wale wape Uganda okutukira dela wansi kwa atali muslimu buli enna binu lya birthday na abasilamu na foruo bariba nafe bo bariba nafe bo hatebo mufa ayone mujia muswala ihdina siratu al-mustakima siratu al-lazina namta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim bichibia mugamba Allah besambye mulema bifana kanyabali yaba taliba siramu ngabiyo namu bifana kanyabali chichi chemuta sabula kwe wale wallahi la vila ilaha kairu chichi chemuta sabula kwe sa buketi natulio mtu nga guwa moru waka kechi kagule mulikana kuokarie halala ntayiba mulikana kukendo mulika kechi na habana mkasana mkarie omtima guna kuwa wewele kakechi chechu cha mtasubula kwe kukuleka yu kufuwa mdo mkando mbufuwa lunewela chi brother kando mbufuwa mkurunga kusangu mtu nga ajisiraji mbukole mbuda ya fuwa mkando kachutu na tuliku mauredi gara manzani mauredi gara manzani kati awe mtu use mubereko watinu anfusakum mubereko na misumamo mubereko na msumamo kati tachina makuru mbuna mbwangi tachina atonga ruwati chijamu mubereko na misumamo maashara almuslimin birthday kobere ngo limkwano gwange kaberani abikola birthday si busilamu birthday si busilamu nola baba kaziga basanyufu baba tutte kubujavazi baba kubira obugoma sanyo ne yibata naudhu billah bo busilamu bunabe bo beranga bo bebu fe basilamu bebe ero bye bikuru mu dini ya fe simanje tutwala dini ya Allah mwalimu wa muya gamba yawandike kitabu kiri mu volume 14 ya gamba ti salahul umma fi uluwil himma salahul umma umma ya basilamu okulongoka fi uluwil himma eteko okuba n'ebirubirirwa nga bya bei bye bakoba buli muntu sekinomu nabonna okutwalira awamu bateekwa okubeera ne programs nga ziri constructive nga za muzinzi salahul umma bweyagala okkira bakojangu wali ku ofiisi wange nakiteeka weekiri kulowooleza mu nsonga z'amakulu niwo omwana owange ave mu buto nga ye byomusizeemu mu bulamu bwe omusizeemu nti buli mwaka alina yaawo okufuuwa bukando n'alyayo ne keeki kakaddaawo ne kagenda لا هكذا تستقبل رمضان سويت رمضان بويانيري زبوا وبلا
وبدا رمضان تستقبل بتصحيح المعتقد. رمضان omuntu agiyingiramu nakulongoosa nzikiriza ye. Kubanga mausimun liliibadati wataat fayakhsha anla yutaqabala minhu. Ramadan tugiyingiramu nakuddamu kulivaizinga nzikiriza yaffe nakucekinga busiramu bwaffe wakati waffe ne Allah subhanahu wataala olwokuba tuyingira mu kusinza mu kiseera ekyokusinza Allah ekijjudde ibadat wakati mu kutya tetubeeramu abo abakola Allah n'atakkiriza. Abantu bagenda kusiibira ku bushiriku, abantu bagenda kusaalira ku bushiriku, abantu bagenda okusaddaakira ku bushiriku, abantu bagenda okukolera ebyo byonna nga babikolera kuki? Kukuloga n'okweraguza. Wallahu la yataqabbal. Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza ibadaati ezo okujjako ku muntu alongoosezza enzikiriza ye. Waman yabtagi ghayra al-islami diina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Genda orongose, genda okube ttooci mu busiraamu bwo, weggyeko byonna ebirabikanga bigenda okwonoonera ekiseera kino ogenda okimala mu kubanga Allah bw'akoowodde agambye nti ya ayuha alladhina amanu abange abasiraamu omubaka bw'aba agambye agambye nti man swama ramadan imanan omuntu agenda okusiiba naye asangibwanga ddala Allah amulaba musiraamu bw'ayogedde ku agenda okusaala agambye nti man qaama ramadan imanan essira liriku anyona agenda okusaala anyona agenda okusiiba agenda kusaala naye ddala imanan ddala musiraamu. Anyona agenda okulinda lailatul qadri imanan man qama lailatul qadri imanan ekiseera kyakutunuulira kulongoosa nniya kwetugenda kukolera ebyo kuba omubaka sallallahu alaihi wasallam agambye nti wahtisaba buli kyonna kyalambika kyetwolekedde okukola agambye nti wahtisaba bannange mwerwaneko mukenenule mumitima gyammwe buli kyonna kyogenda okukola obeere ng'ogenda kukikola ku lwa Allah ng'ogenda kukikola Allah kusiima nakyo nakuwa mpeera mukyo mu birungi by'ogenda okukola n'ebibi by'ogenda okuleka bwe tutyo bwe tuyingira mu mwezi wa Ramadan tetulinayo nkuŋŋaana tetulinayo bijjulo akhi lkarim ya ukhta wakati mukutuula byonna byetutuddeko eswala zote zinzira nsonga abantu kuzisaalira ku bushiriku nakubyokola byabwe naye n'okusiiba nakwe n'otuuka okubeera bw'otyo osiibira ku mulagala gw'owo omusajja musiibu abantu basiibira kugalagala ge balowoozaamu ebyenfuna abantu ramadaani bamuyitiremu ku mbeera zaabwe ze balina ffe abaganda simanyi twala tugenda ebyo ebyekika ate nze ndi naalongo ab'ebitutwa by'obusika okwo kwe musiibira
ekiseera kino olunaku lumu lumalira ddala omuntu okubeera nga yunafiku nafsahu yerongoose. Naye sikirala, sikirala. Allahumma okujjako ng'okoze bw'otyo naye bw'oteerongoose tewaliiwo Ramadhani bwano ne bw'onoosiiba Ramadhani asatu ku ataano tojja kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala nga waliyo n'emu tojja. Mwekenenule, mwekenenule. Thaniyan, omwaka guno oba ekisiibo kino omuntu liyazim, omuntu yandibadde asiba ku mutima gwe neyeteekateeka neyeteekerateekera taat. Amma alghafla, naye obulagajjavu n'obutafaayo bwe tukozesa mu Ramadhani, buli Ramadhani nefaanagananga bwetyo si bulungi. Neweesanga nga Ramadhani talina kyakukyusaako mu nneeyisaayo mu bikolwa byo wabula okugyako okulekayo okulya n'okunywa nga kyekyokka kiwasiiba. Yenjawulo ebeera ku kusiiba kwaffe. Embeera eyo baganda banga ne bannyina ze situufu. Awaliwo ebintu bibiri. Embeera esooka adamu tahqiqi siyamu, adamu tahqiqi asiyamu, obutasiiba mu bwennyini bw'okusiiba. Abantu la yasumuna, tebasiiba illa aklan wa shurba, basiiba butalya na butanywa. Naye ate okusiiba kwandibadde nga ddala mubutuufu, omuntu yasuumu asiiba bijamii jawarihihi, ng'asiiba n'ebiyungo bye byonna. Kama tasuumu albatni, ng'olubuto bwe lusiiba an alakli wa shurub, hakadha yasuumu alfarju an shahwa, ng'olubuto bwe lusiiba ku byokulya n'ebyokunywa nabwe lutyo obwereere bwaffe bwe busiiba ku bwagazi bwaffe. Walese wali ebyokulya byo n'ebyokunywa byo n'obusobozi bwonna, n'omukyala n'omulekawo, n'omwami n'omulekawo ddala, naye ng'ate ba halal. Swama farujak, obwereere bwo ne bubeera nga busiibye ng'ebyo bibiri bwe bisiiba. Hakadha yasuumu lisaanak, n'olulimi lwo bwe luteekeddwa okusiiba muganda wange ne mwannyinaze. Fatasuumu an afaati lisaan, n'obeeranga ensobi z'olulimi ozigobako. Omuntu naaba tabeera yasiibye ng'ate bw'alimba, yasiibye bw'ageya, yasiibye asiiba mu lugambo, yasiibye ali mu kutemerera bantu ayogera ku olwo ne ku oli, yasiibye akakkanya oyo n'oli, yasiibye naye olulimi lwefudde olulimi. Tulaba omubaka bwakugamba sallallahu alaihi wasallam nti ate akuume lulimi lwe, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja min an yadaa taamahu wa sharabahu. Omuntu bw'otusobola kkirini nga lulimi lwo biyitako mu kisiibo n'ebyakulembedde wandyeriiridde lya mmereyo, ekitegeeza ki? Agamba nti n'olulimi lwo lusiibe. Bw'oba oyagala okusiiba okutuufu n'olulimi lwo lusiibe. Ng'ebyo bwe bisiiba kisa ala dhalika, omukono gwo gusiibe ku haramu. Naye wasiibye ate bw'obba
atebo sumule sumule za haramu atebo kwate mali ya haramu ma hadha siyamu kukusiba ngo mkono kukusiba kutalabwe kutyo omuntu yasibye omukono gwe guba gusibye hakadha yasumu sama ama tugano na gumugasibye ko na yegwe wasibye na yeka headset matu oli ku ndongo totwaliriza budde صام سمعك انا تسيبيه نايتولي كسماتي فوني كوفانا نيه يو بچارا بلي ويريري بسجا بلي ويريري حتى نومنا لائنزو كوانغا ربا مرايا وي يامو ويريزايو أكفانني صائم حقيقة الصوم أبني ربوك سيبنا ما سوغا سيبا بغاندا بغاندا حقيقة الصوم نبي جربي سيب بسيبا نبي جربي نبيولا بسيبا وقصد في مشيكا tomaraga tambulato saatu koraga wa rokuba mega akubya akasimu wallahi sura tomisinga kati buna tuli mukisiwa katukatutya nokunda bakombo labi nacho kibi ogendo bikuba mudala kumula bako tena cho kibi oriwa kanzijan kusanga awo bigere bigendo okulaba malaya ya sibye botuka wongo ostonkwata kumaina sibye behave you know we are fasting kare no simu mbera ambi but we are fasting now what you mean yes I know elana angi sina songa bigara biya kutute wa akhi lkerim hakikata hada sawm kuna kusibati bana Uganda mulio mune maraya we katisa weno ya kuru ngutana siya kubareka wabula ya kubawu mmuza kusiba Allah chiwani siya Allah wa musiba chiwani wabubuka minna mufa basilamu wali yaba ino kurowozo nga tebachina musonga titewali wati kugana kubera na malaya wachiro shababu yazinuna layali ya ramadhan abantu babera mu bwenzi mu biro bya ramadhan abantu yakumun bali mukusala tarawih yali na malaya we ukusiba mukanda utusiba misana necho tusiba asila ajiba bibuza bya wunyisa chogama necho tusiba zinamba dema nyinti tu kusiba kwa misani umulala ya walimba kuru ngutane saa weno wako zebatia kubanga aliwaka gulesi wanigeze wa mwe katichichi nati chisibo asija kutawanya nja kudawansi aida kujja kusigala waguru nze nsirwa nsule wansi obanze ka sule wansi ko sikale waguru wallahi tunulira abagama tono bene ono yene nyeza kubwenzi nengira mukazi we wansi yamulese ona aremera wano rwansonga akati kakisa na agenda kuno mwezi ayinzo kudda nga tebikya asoboka akati sigenda oba gwe nonya joraga oja kunsanga kati ani anakulabirira ati anja kubera uwo nja kuyiya mutayagala muwa mulamanjani bagana wange tahqiqu ssawm
okusiba okusiba okwobwen ddala okwa obwennyini bw'okusiiba al insan omuntu asaim man yuridu an yugfara lah ayagala okusonyiyibwa allah ddala bwe kubeera kuleka kyonoono akireka endeka ddala ey'amazima allah gyakakasa ku ye nti ekyonoono kino yakikoze atya kirese naye bano bamalaaya abakomawo ku yidi abaasiibudde ne bagenda ku yidi bateekwa kukola kutya kudda kakati ogenda kulyotera kati nja kujja nkufumbira yidi mu ngeri yakumufumbira yidi amwozeeyoze ne mu ngeri y'okumukulisa ekisiibo hakaza siya baganda bange basiraamu okukwekusiiba abakyala bagenda okwebikkirira obukaaya ddala ddala ngaoluvannyuma oluvannyuma lw'ekisiibo kuyidi kwennyini akakaaya ko bagenda okawummuza hakaza allah yakbalu min haula allah kkiriza nti yebikkiridde ddala eyo hakiika yokuleka okubeera nti ekyonoono abadde teyebikkirira kabula ramadaan ddala eyo ye haqiiqa yokwenenyeza allah subhanahu wataala okuleka ekyonoono kino ekyokwita obwereere walam yusiru ala ma faalu wahum yalamuun eneswale egenda okujuza emizikiti ngaekalira kuyidi kwennyini ddala bwe tutyo eyo ye azimu abantu gye basibye ku mitima gyabwe ti ŋŋenda kusaala mu kisiibo nda kusaala nga ddala ddala daidinatuna nyembeera yaffe eya bulijjo ddala kasita basaala yidi khalas bantu balese hatta alkhumur n'emyenge netuwummuza miwummuze alkafara ne bataka kugamba nti munanga omwenge mu kisiibo tegugenda nanti abasiraamu basiiba tubatumiza ennaku ssatu ne batandika okulangirira n'otusanga nga naffe tutwala misinde tugende tunywe abanywa tugende tuzina abazina tugende tubiibye ababi tugende n'osanga nga olunaku olwa idi lwakulonkinga kuddawo kwa bwonoonefu man yantafiu bisiyam ddala ekiseera bino ebitu buli mwaka allah n'akulekawo omwezi ne gudda ne gukusanga ddala nga bwe tutyo bwe tusiiba mulowooza nti tugasibwa ddala ekiseera kyo tukifunamu omugaso bwe tubanga bwe tutyo bwe tufaanagana hasha wakalla hasha wakalla khibna wa khasirna okubeera mwabo mbaka be yagamba nti raghima anfu mri'in adrakahu ramadan walam yughfaru lahu nga balabye nga bafaafaaganiddwa nga bazikirira abasangibwawo ramadaani naggwako nga tebasonyiddwa lwaki lwa nsonga nti bwe biba byonoono allah talaba mu mitima gyabwe era tekibangamu okubeera nga ddala babirese ku lwa allah wabula bawummuza biwummuze abantu ne tulagajjalira naawe weemanyiiko omulimu ki omulungi ogwo gwolina omulungi omu gwoguyitiridde naye ne tusigala ku maduuka agaffe nga taraweehe egenda mu maaso abantu ne basaala tarawe nga sulaimaani minannaasi wa rahma minannisa ng'asigadde ku dduuka ali abantu bafuna empeera bafuna empeera za kuyimirira kiro kiramba naye abdan min ibadillah
ya charuoreza nti wanukasi gadenga akaduka kagure anafu na ye mituare isatu mituare isatu chikusingire mpera ze wadipunye mkiyamu Ramadhan lima natagafan wachitula gajaridebi muama kuruga gada jituli abachara chino nchidi nganye wikendo yonna abachara mchifo chokena bichibia mkose vini mwempera ze mkendo kufune wa Allah niyemwe ne mubera mukoza bintu anti bafumbye futali kati abantu basibulu kuse ne baba gabula futali kati atokoze ebintu abantu bali muswala yatarawe mukazi wa fulani minanazi mukazi wa gundi yayo za bintu amanya bintu bino bisula ute byozeka no sanga yuna abakwewunyisa muvubuka ali akafungura mpau asibulukuka Owaye maibwe nzikuta eswara ya tarawiya yenkarubirira nja kusara kironzi kusenyo mukuta chakulisiza moto titi chechiri somu kwakutuka kumbereyo hanzi kusenyo omanyi nzikusenyo nja kusara kiro bwaye bakate tazukuka Nabera bwato lero nabera bwati enja nabera bwacho ekumiri gano kubwa ko ngamanyide yesi musaze watarawiya yafutuka almausim mausim alkhair yafutuka etsera cho buruji chikuyitako wa anta ghafilun ngolimo wa bulaga jafu wa akharun ataba la nasallallahu alaihi wa alafia arina sente obusubuzo obusimulula yomuntu kula yaumi bulirukanaku nafuna empeera Allah zaawo oyo gwasibuludde mukusiba kwe naye bakhilun an nafsi mukodo tasobola kufulu myaka 15 ngati Allah azimuwadde mal faida idhan orwa mukaso kiki akhil karim bwaki Allah yakusanza zaawo ramadhan mausimu lil khairat alzim nafsaka wete kamutima kwati nja kusibululanga yo kula yaumi nafaran bu naku nja kusibululanga yo mtu msente yangi muallimun muwalimu oba musilamu ama ino kusoma kurane na yo mwezi kugwa konga tasomye juzu ya kurane omwezi kugwa ko gwa Ramadhan ngatasomye juzu ya Qur'ani emu ngano oyo bora ba manyali Fatiha nga yesura ye kuba sala na ye tajiddinga na mulukanaku kufuna ampera ja muntu kubera nti ayitirizo kusoma Qur'an soma ali Fatiha dinga neyo soma kulu wallahu ahadu dinga neyo Ruwa kubuza tuwasomi yeti mkur'ani mramadhani kati haa. Wallahi mbade bize no. Obudu obusoma kur'ani. Te ubade mbade simufuna. No tuuka kunkome rero. Enako kumi ya zisemba yo. No tusanga anga tuwa guamuda fuse. Tuwa guamuda. Ngombaka sallallahu alayhi wa sallam. Yafubanga ennaku ezo olufuba lwate lwatafubanga bannange ebyo byonna biri mu kigambo kimu omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti idha kana awalu lailati min ramadan ekiro ekyo ekyenkya kye tugendamu yunadi munadi Allah asindika malayika naye tubuulira naye tukowoola tetuwulira malayika ddoboozi lyayo naye omubaka yatubuulira sahibu lwahyi yatubuulira na tukama tia bagi ya lkhair abano nyoburu nje wa Allah akbil akasera kekano ya bagi ya lkhair akbil abagano oburu nje wa Allah mufunye chance Allah batu sizamu season nakatiwa ya bagi ya sharri uksur abadde yedibage kisera kino wekomeko
ebintu ambaka byo nabi yakolanga bwe kubanga kusaddaka kana rasulu mbai sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas ambaka yali asinga okubeera omugabi oluberera naye wakana ajwadu ma yakunu fi ramadan bwe kyatukanga mu ramadan ng'okugaba kwasukka ng'okugaba asukka omusiraamu yandibadde akomukkola bw'agenda okusiibulukuka okusaala magharibi okkola kwaffe kwandibadde kukomaawo allahumma okujjako ng'olina atali musiraamu akkolera agende maaso n'okukola niyo kyakola kikka boda boda munaku asatu g'olina obuduuka mubwerese Sheikh omanyi sente naku zino bwebuze ndeka dduuka taisa abdu dinar taisa abdu dirham bwe batugafaafaaga n'abaddu ba sente taisa abdu dinar ebyo bigambo bya mubaka bazikirira ne bafaafaagana ebibagasa ku nsi n'ebibagasa ku nkomero bibafatoge saagala basabira bubi kabasabire bulungi sigala kaduuka lwakufuna mitwalo kumi nsaba Allah akuwaabiri osigala lwakufuna mitwalo etaano Allah akuwe kumi n'etaano genda olye tulabe bwoli bwe bukeera ku makyangu kuse sente bakuwe olye naye abasaala basaale enkya tujja kwawula ani eyeegasa omanyi njagala nnyo etteeka Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti man kana yuridu lajilata ajjalna lahu fiha ma nasha naye liman nurid awalaga nti nuwaffi ilaihim amalahum fiha mbajjuliririza ddala ne muwera ddala wahum fiha la yubukhasun tebaseerebwa saba Allah aleme kubaseera naye ku nkomerero tetujja kusobolayo naye omuntu eyerumirwa ayagala obulungi ewa Allah subhanahu wataala Allah atuyingiza mu mawusimu lilkhair buli ibada gyosobola okukola wandibadde ogyettanira khitaman nga tufundikira yolwaleero bibadde bingi olwokubanga birimu bino nabiri naye khitaman omuntu yandibadde nga yajitahidu fi duaa yandibadde nga afuba mukusaba Allah subhanahu wataala wa asmau duaa edduwa Allah gyasinga okuwulira jawfu llaili edduwa eyo eyamatumbi budde edduwa yamatumbi budde luli obadde webaka tozuukuka owozanze bwengwawo siddangulu mpaka ku subuhi mwazinyiyanzuukusa kati ogenda kuzuukuka olwaddaaku ijitahidu kulla lijitihadi fi ddua mufube nese kufuba yenna mukusaba Allah subhanahu wataala ebyetaago byolina bingi obulungi bwoyagala okufuna ewa Allah bungi n'ebyo byowulira nga bikuyinze bingi kozesa ekiseera Allah mwayanukulira okusaba mwezi gwa ramadaani Allah yanukuliramu nnyo saate era biseera ebyekiro obeera otunula saba Allah subhanahu wataala tatajafa junubuhum ani lmadaji yaduuna rabbahum khaufan wa tamaa khaufan wa tamaa musabe Allah subhanahu wataala byemwagala ate musabe Allah subhanahu wataala abataase byemutya musabe kakasiza ddala nti Allah ajja kukola atya idha saaltum llah fasaluuhu wa antum muqinuuna bil ijaba sabanga tomugezesa bugezesa wabulanga okakasiza ddala nti Allah ajja kukola atya Allah agenda kuwa musabire abazadde bammwe gwero sabire muzaddewo sebiri sabire abazadde bo Ahmad sabire abazadde bo nga bw'osabira abaana bo nga bw'osabira mukyala wo nga bw'osabira omwami wo
ngabu wasabira baganda bo ngabu wasabira basilamu banno mwesabire n'abantu abo mubasabire abawali mumuleme kulowozesa bantu nti edduwa nzibu duwa nzibu omwali mbwate bwabata kusabidde ate edduwa onosobola okwesabira mwesabire mwe mwanyini nyini nani kugambye tyo mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man ta'arra min al-layl omuntu yenasengaza okukekiro nasaba bwati atya aina wuzu taina wuzu baba afunye wuzu kyekisinga okubeera ekirungi naye hadithi terimuka kwa kulizo ka wuzu agati omuntu yenaza okukekiro nagamba nti la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wali watamanyecho nayongerako walhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah chonna chagobereza kubigambe ebyo Allah chanukula chonna chagobereza kubigambe ebyo Allah chikola atya achanukula abagala okusabira bazadde bammwe edduweri yemu abawali muje bakozesa okusabira ababwe bano ba Abdurrahman bano ba Saddiri nagenze nyini n'omwalimu yenna gw'oli aba ku nsi bwe baba basabira bazadde baabwe bagamba nti rabbi ghfirli wali walidayya waruhamuhuma kama rabbayani sagira edduwa y'abazadde yeeyo gisange mu suratu al isra waqul rabbi ruhamuhuma kama rabbayani sagira gisange mu suratu ibrahimu ibrahimu ya sababu atyo otyagala tulimba nti gwoinayo ensaba esinga ya ibrahimu ibrahimu yagamba nti rabbi ghfirli waliwalidayya walilmuminina yauma yaqumu lhisab ibrahimu ya sababu atyo oyakugamba nti ani asaba okusinga ibrahimu yedduwa jyojja okusanga mu Nuhu nabbi Nuhu yasaba rabbi ghfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'mina walilmu'minina walmu'minat bwatyo Nuhu bwe yasaba Allah nazituwa mu Qurani ngati Allah yenyini gwe tukola tutya gwe tusaba abo wali mutemukaluubiriza bantu kukusaba kwanga basabira abazadde baabwe era tembalowoozesa temwinayo ebyenjawulo byomusaba temulowoozesa bantu nti okusabira abazadde kizibu osooka kubeera ng'omanyi yasini naalamu nashiraha waake ango jajiyiwawo simanyi twala tugende si bituufu temukaluubiriza bantu dduwa z'abakadde baabwe nakubalowoozesa ti tebamanyi zisaba musajja alemere okusabira omuzadde we ku sujuudi omubaka gweyaga nti allah wasi omuntu wasima okubeera okumpi ne allah we nga avuunamye naga tusabirawo ku allah teeka ekyenyi wansi gamba subhana rabbi al a'la subhana rabbi al a'la subhana rabbi al a'la mirundi esatu oba emeka oba etaano oba musanvu omala ogambe nti rabbi ghufirli wali walidayya waruhamuhuma kama rabbayani swagira kiddingana emirundi esatu mu buli swala gyosaala mu ramanzaani temulowoozesa bantu nti omuntu okujjako ng'afumbye ebijjulo olwo lwalisabira omukadde we temukaluubiriza bantu busiraamu nadduwa ku bazadde baabwe mubabuulire mazima ne bwe babayita ne bwe babayita abawalimu bwe batyo bwe basabira bazadde baabwe era agamba ti rabbi ghfir lana rabbana ghfir lana waliwalidina bwe batyo babikyusa mu bukyusa nze oluwala bundumanyi ebisigadde ebisukka kwawo musiraamu alemererwa akaluubirirwa okusabira omuzadde we kubanga kyamanyi kyalaba edduwa etwala olunaku lulamba omuntu anaasabira muzadde we olwo olunaku lubalufu lwadduwa anti bateekateeka okutuuka ku dduwa ojja kumala kusoma Kurani kumpi gimalako
zinabera nge jinja anga ansoma nga ngenda mba swahili batu tuwala yoku somedua na dayambi sibo gono chosebili abimanyi Kurani baina za juzu juzu batu tuwala angaba neba hafizu wamu amamanyo soma Kurani nemutula mudiro liyo mswahili buliyo mneba muwe juzu mumara jima lako sebili na marako bakara ani aliframimu olina amalako alimulani olina amalako olina Kurani abantu makumi asatu mudachikawo ana nga bakikoze batya nga bakimaze olwo oluvannyuma mbolo ne muyingira mu dduwa temukaluubiriza bantu kusabira abakadde baabwe era tembalowoozesa nti okusabira abakadde kiki era mmwe nze bino mbibabuulira wadde bano sebiri ayagala kusaala naye bino mbibabuulira tetuganye abawalimu kale bajja kubeera eyo mu bayina sente abasobola okuteekateeka ebijjulo naye bajja kusabirako 30 ate mmwe muli 15 47 mugende musabire bakadde bammwe nga banjogeddemu mubi abawalimu mubalekeeyo gye bagenda naye bajja kgendako mu maka gawera 10 oba 20 abiri bwe bajja osobola okukoleramu ebyo naye gwe ugwe atalina busobozi buteekateeka baasa ya muwalimu nakufumba mpombo zaffe nakutuweereza amafuta gaffe abawalimu tusobole okujja ate otusiibula n'ebaasa genda osabire muzadde wo ng'ozuukusa ekiro mugambe ti rabbi gufirili waliwalidayya muve ku bizinesi z'abawalimu abantu bagenda okuvumanzi naye baganda bange baganda bange muve ku butego bw'abawalimu ale munakolaki ndi muwalimu munnamu mwena kye munakola tolina byogeranga bwebiri nti okutuyita oteekwa kusooka kutuweereza baasa y'amafuta bwe naaba najjaewuwo sijja kulya bijanjaalo enkoko otooka ogigula n'ennyama ate nva seemu bbiri tegerekese bulungi okwonna kukaluubiriza dduwa okikolanga asaaga n'omugabula akatogo ate totusiibula bwotyo totusiibula bwotyo bw'oba onsiibula oteekwa okubaako nekyonkwatidde n'onsiibula omusiibulanga nga tolina kyomuwadde olabanga avaawo senga bino byalinga byebituufu senga ebyo tebiva mu maka gaffe naffe abawalimu n'ebibeera mu maka gaani tuzikola mu mugammwe agaffe lwaki ffe tulina bazadde abawalimu tetuva mu maka g'abantu naye kizibu wala okusanga nga edduwa eri wa muwalimu yennyini lwaki ewaffe zasengukayo lwaki mutubuulire mmwe musabira mutya abantu bammwe kuba nammwe nga bamutubuuza nti muludde okulaba mu ssowaani zaffe naffe twagala okulaba mu ssowaani z'abawalimu aseeka bakoni tebalina kye bankoze wabula kubuulira bantu maki mazima edduwa y'omuzadde si mpanvu si nnene ejja mu bifo allah mwayanukulira edduwa y'omuzadde si nnene ate ekya ejja mu bifo ebyebbeeyi allah mwayanukulira okukola kutya okusaba nga kifo ki nga ku sujuudi nga kifo ki ng'omuntu ng'azuukusa ekiro edduwa y'omuzadde kyekyebbeeyi okusigala kwaffe ku nsi nga allah atutte abazadde baffe omubaka atugamba awwaladun saalih yad'u lahu kubeera baana balongoofu abasabira bazadde baffe buli kaseera temukaluubiriza ibaada eno ku baana b'abantu balongoofu kubasabira wallahi lladhi la ilaha ghayruhu nze nkaluubirirwa okubeera nga nsadde ku makya subuh nga bazadde bange tebafunye mugabo olwo baba bali ku kimukabuli yaabo zuhuri neggwaako
nga sigambye ku Allah ku bazadde bange nga bombi bafu asiri nenjimara nga bazadde bange tebafunye mugabo magharibi nebera bwetyo insha nebera bwetyo la la yaliku dhalik ekyo tekigwana ku mwana wa muntu siraj ekyo tekigwana musadde wabere ne nedua Allah jamu sasiri lako ngoji musabira kumacha kuzuhuri bosara kuasuri bosara kumagaribi bosara kuensha bosara omuntu agenda kusibulukuka waliwe dueya nukuruwa uo sibulukuka na igamba ku Allah uo onakulamba omuntu ya sibie ni ya sibie tanyeze ku Allah kumuzadewe adinu yusun الديني أنو نيانغو ولن يشاد أحدنا هذا الدين إلا غلبه ومتاكي يكو كارو بيريز الديني أنو كجا كونغي جينا موانغو لا ناكو لأي بجيرو تايز بيكو رابو لكسيرا تصبو لا رجاكو ما مسابيري بزدبا مو نمو مو يسابيري mumwezi kwa tugenda mu bisere bisabirwamu okusabira abakadde tekuli mu science tekuli mu science waqi'a sidwa alam nashraha sidwa yasini sidwa kulu wallahu wa'adu sidwa alfatiha esabira balamu siyabafu alifatiha bogamati ihdina sirata almustaqim obera we sabira gwomulamu obato sabira bafu nkiddem omuntu okusoma suratul fatiha ngaba tugendo jisoma muisha bwetugamati ihdina sirata almustaqim tuba tugamba fi tuba tugamba bafu Naye no sabira sadiki semure muteka kali Fatiha. Ewe hii dina sirata almustaqim etukete wa semuro mfu. Eliyo moyo gwa Sauda na matovu ali Fatiha. Atema mumara hii dina sirata almustaqim fe Sauda ruwa mu ali Fatiha. Tarimu agoge mazima ruwala bundumanyi tafasiri nzirina tugende tuzitunure muonda ge alifati hawe weri ntie sabira mufu teri yo kututaba gambi mazima teri ya jabba gamba saba Allah anzite nge chora chochi bagambi edu wazaba zaba hatu sinzibu temuzikaru ubiliza edu wazaba hatu sinzibu temuzika rubiriza muve kukatemba wafe ndala kwa wachafayo isa wasatu na chika kumi nari kumukoro munga bampi sezinge do kubeni omugenyi omukuru yali ategese omukoro yali obi wange hakati mubategese mulimu ne obi wafe na ye mukuru watware samuweya kati atuka kumukoro nga sinatuka hakati wangu omugenyi omukuru yani tiye Umaru Swidik hakati ha tewali chinara Umaru Swidik mgenye omkuru ya gati ye chinara utewali na gati na yika tugenza kukura kutia ngabu hali ntio ye mgenye omkuru tewali kiyamu tewali ya kuba chinara na yendo uza ebasa jiwezi ngabu watari chinara kati ebasa jikoreji kwe basa ejulirisi wa chinara kati ate chinaro ono mugenye omukuru taenda chikiriza tuyimirire twanize nabbi abantu bawereze eki balete amakula ga nabbi kati awo fobo tukozotya kati gwe weze basa eyandi tadde mu etano ngabo tegedde nti wali tetulina awo tera mudalamika tera mudalabiri awo tukivemu olwokuba fensa tulongolo tuli ba obbi era bwe najja ne bambuulira kati muwe ebbaasa agere fe tukole ebyaffe era ne bamuweereza ebbaasa ye bino byaffe byabwe wali nnyo naye mu kiseera kubagamba bituufu tetulina kyakukola naye nze ne bamutampi tesiina buzibu mbadde ndi adduwa yaani subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdu lillahi rabbil alamin.
Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01.